Kampasa tulina ekizibu ky'abalecturer nti batugambye okufuna retake olina kubanga okka wansi wa 50, right? Ofunye 49. Nga kawana okaagala. Okaagala. Kyokka ne lecturer lukusa aziyina. Oba okitegedde? Nedda. Nedda, nga tazirina, naye ogenda gendayo. It's the only way to go. So in any way Lecturer olina kituufu. Tugende mu maaso. Lecturer olina omuteeka ku kisenge, omukakasa nti kale Nti you're oliibwa. willing to do anything. Nti oliibwa. Nedda, siriibwa, naye bw'okumpa 50 Nga eri gye njagala, kyekibaawo kyemba oba nina nga okukola kyekiriwo, obudde mba obwo. sirina kyakukola, kyemba nina okukola. Okuliibwa kubaako n'ebya marks kyange. Nze nagambye omulenzi akwana ng'ayambala Crocs, alina engeri gy'ambalamu kapeetero akato. Genda mu maaso. Nze kyembagamba, babalye nga beegendereza. Like olina omuwala, olina okweteekako limit n'omanya your dignity weeri. Just you have to level up. Olina okulevelinga up. Nze nga nze, abasawo baŋŋaana ebikola ki? Ebiwooma. Era sibirya. Tubagala nnyo, Nakulya mbeere bulungi. munnyo ORS. Omunnyo Kibadde tegusa. kyetaagisa, nina mutono mu mubiri. Kati oba olina okuregaina. Olwo balina sugars. Era mwe abawoomerera, Sizange ziri solo, kati nina okufuna ebyo. Mulina obbaako we Abasawo mukoma. bateekako some limitation. Kati olina okubeera ng'oli ku level yo webakugamba. Olina obbako normal. Gwe eri eriruddawa? Eri ku sukaali. Kino kiko nnembe.